المصطفى الله خير عما يشركون والصلاة والسلام على إمام الهدى وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. abatulaba mwenna ku TV yaffe Nganzi Salam TV kansooka okubalamusa nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nate tukomyewo mu studio za Salam TV. Baina studio nyingi naye nga eno yemu ku studio zaffe. N'olwekyo njagala okubaaniriza nate mu programu yaffe ey'olunaku olwaleero, era nga nsaba Allah subhanahu wa ta'ala abafuule bawuliriza balungi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala ampe ebigambo byange bibeere byatufu era nga bitegeerekeka. Ku mulundi ogwayita twali twogera ku makubo ga da'wa, da'i bwalina okubeera n'ebifaanana bwe bityo. Twasembeyo nga tugambye nti da'iya ateekwa okultazama al-iltizamu bima yad'u ilay, okutambulira ku ekyo naye ate ekyo kyayigiriza. Bwetyo bwe twakomekereza programu, ashairu omu yagamba nti wa innaka idh ma ta'ti ma anta amirun bihi tulfi man iyahu ta'muru atiya. Yagamba nti buli wokola ekyo kyolagira abalala okukikola, tulfi ay tajidu man iyahu ta'muru atiya, ojja kusanga nga ne bookiragira banguyirwa okukikola. Eyo qaida nno nkulu nnyo. Wa innaka idh ma ta'ti ma anta amirun bihi tulfi man iyahu ta'muru atiya, ojja kusanga nga bakijjumbira. Ebyokulabirako bingi ku nsonga eyo mu bulamu bw'omubaka sallallahu alaihi wasallam. Mujjukira waliwo omulundi rasulu sallallahu alaihi wasallam lwe yagenda ne basahaba e Makka nga bagenda kukola umra, naye ebyaddirira awo bingi mu bitabo bya taarikhi bwogenda mujja kubisoma. Kakati omubaka sallallahu alaihi wasallam, abantu bano baali bazze n'ensolo zaabwe ze baali bagenda okusala nga bamaze okukola omukolo gwa hijja. Kakati naye omubaka yabagamba oluvannyuma lw'ebintu bingi ebyaliwo wakati we n'abaki n'aba Quraish, ng'omubaka alina okuddayo nga takoze mikolo gyamuleese. Kakati n'agamba basahaba basale ensolo zaabwe baddeyo, wadde gw'omukolo guli tebagukoze. Naye basahaba bakola ki? Bonna basikatira, kubanga baali si basanyufu okusinziira endagaano omubaka gye yali akoze n'abasajja bali mu Sulhul Hudaybiya, nga si basanyufu n'akatono. Balabanga abakkakkanyizibwa ennyo. Naye mukyala wa Nabbi sallallahu alaihi wasallam gwe yali naye, omubaka yali talagira abasahaba kintu ne baddamu, naye yagenda okulaba nga basikatidde. Omukyala n'amugamba nti kaakati gwe anti naawe olina ensolo gy'ogenda okusala, gwe fuluma ogenda ogisale. Era omubaka bwe yasituka n'agenda ensolo yo n'agisala. Olwagisala bw'ati basahaba bonna ezaabwe ne bazisala. Luli okusooka yabalagira ekintu naye nga ye tannaba kukikola alaihi ssalamu, wadde nga yali ajja kukikola, naye bwe yamala okukikola bonna bakikolerawo. Katugende mu maaso n'omusomo gwaffe okukwatagana ne wasaili da'wa. Amakubo ge tukozesa okukola da'wa mangi, era nabagamba nti gajja gakyuka nga bw'olaba ebintu ebyenjawulo ebikola biki, naye olina okulaba ekkubo erisinga obulungi ly'olina okukozesa mu kifo ky'olimu oba mu bantu b'olimu.
kakati buli lwokozesa ekintu obubi oba buli lwokwata ekkubo ebbi ne bukyokola ne bwe kiba nga kirungi oyinza okusanga nga tekitambudde bulungi oba nga tekituukiriza ebyo byobadde okisuubiramu. Kambaweeyo embeera emu eraga omuntu okukola ekintu obubi so nga ekintu kirungi ne mu shariya gyekiri. Waliwo lumu imaamu yali muzikiti n'asaaza abasiraamu n'asoma al-Fatiha, oluvannyuma lwa al-Fatiha n'asoma essuula endala ng'essuula eyo erimu sajida, essuula eyo erimu aya erimu sajida okuvuunama. Abampuliriza abasinga obungi ekyo mukirabye mukimanyi. Kaakati imaamu bwe yatuuka ku aya eyo n'avuunama naye ng'abantu basaaza n'abamu n'okumulaba tebamulaba. Kaakati bwe yagaa nti Allahu akbar n'agenda ku sujuudi bano ne bagenda ku rukuu kubanga bawulidde asomye al-Fatiha asomye naki asomye n'essuula eddako atuuse akutamye wansi. Bagenze ku sujuudi, bagenze ku ruku, ye agenze ku sujuudu, yali mu sujuudu sahwu, manya sujuudu sujuudu tilaawa. Kakati bw'avaayo bw'ati naga nti Allahu akbar, bali abaali bagenze ku maviivi ne babeera confused kuba bamusuubira okuga nti samia Allahu liman hamida, yamanyi nti bamanyi nti yagenze ku ki, yagenze ku ruku. Kakati imaamu agenda bwaddayo waggulu, alese takibira azzeeyo waggulu, talina kitundu kya Qur'ani kyonna kye yayongera kusoma. Bwe yaddayo waggulu n'agenda ku rukuu, bano ne bagenda ku sujuudu, balowooza nti eri sama Allahu liman hamida yagyerabidde, ne bagenda ku rukuu, bagenda ku sujuudu, ye ali ku rukuu. We basuubirira nti agenda agamba nti Allahu akbaru atuule baina sajidataini, wakati w'entuula zino w'envuunama ebbiri, naga nti samia Allahu liman hamida. Bonna esswala neefa, esswala neekola ki, neefa. Lwaki? Imaamu teyamanya, imaamu teyali mutendeke. Sujuudi eno ya tilaawa eri sunna, ne bw'oba togireese tolina musango gw'ofuna. Naye omuntu asaaza abantu abafaanana bwe batyo, abamu ne sujuudu tilaawa tebagimanyi. Ogenda otya n'ovuunama sujuudu tilaawa n'ogivaako n'oddamu n'ogenda ku rukuu. Kakati ekyo kwe kukozesa ebintu ebimu eby'eddiini oba amakubo agamu ag'eddiini mu ngeri ekola ki, mu ngeri etali ntuufu. Ebintu ebyo naffe mu daawa tubigwamu nnyo, naye oyina okukola okwegamba nti oyina okufuba okulaba nti ekkubo ly'okozesa okwowola abantu lyekkubo ettuufu era mu kiseera ekituufu. Ekirala kye tulina okuyiga nga badduaati nti bw'oba okola daawa tolemera ku kkubo limu, olina okuyiiya amakubo ag'enjawulo, olina okunoonya amakubo ag'enjawulo. Nga bwe nabagambye nti omuntu asobola okusomesa abaana n'alaba nga wano tebakoze eki, bakooye, naga nti kamba twaleka awalala, ate ogenda okulaba nga bakoze eki, nga bazzeemu batambula bulungi. Kakati waliwo amakubo mangi olwaleero badduaati, tugenda eyo mu byalo, tugenda eyo ku mikolo. Kakati
n'emikolo egy'okuziika mubeeramu okubuulirira. Waliwo wano we bagambira nti abasajja abagenze luddawa bagenze eri okuziika abakyala basigadde awo, kati batandika okuteekako buteepu. Naye kati ffe ng'abasiraamu methods zino endala ng'ezokozesa projector ffe tulizikozesa ddi? Ebintu ebyo gyebiri si bya bbeeyi nnyo kisusse. Namwe abasiraamu abampuliriza ne bw'oba nga toli sheekh, ebintu bino bibakwatako. Daayi ono ayinza okuba nga talina busobozi bukula projekiti eyo, lwaki togigula? Mwe mumanyi nti singa okwata projekiti eyo n'ogenda ku kyalo n'ogiteeka awo n'oteekako recordings z'abaduati abamanyi okwogera obulungi, okimanyi nti ekintu ekyo kiyinza okusika abantu b'otasobola kusika ne bw'oba ofumbye emmere? Mutambula mu kibuga, mulimu abantu si basiraamu naye nabo bakola daawa ey'eddiini yaabwe, bagenda mu buli kifo bassaamu entimbe. Gwani akugamba nti daawa tosobola gikola ng'ogikolera ku projector oba ku mikutu egifaanana bwe gityo? Ebyo byonna gyebiri ayuha al ikhwa. Abasiraamu omulimu guno gwa daawa gutukwatirako wamu, tegukwata ku bano basseeka bokka be mulaba. La, naawe wampuliriza oba oli musuubuzi oba oli ki oba okola mu ofiisi, omulimu guno gukukwatako. Naye gwe ogukoze otya? Waliwo ebintu ebyenjawulo amakulu g'osobola okukola mu daawa. Oyinza okuba oli muvubuka muto, kangezi oyinza okuba oli musambi wa mupiira. Ani yagamba nti omusambi w'omupiira takola daawa mu banne? Oluusi okukola daawa tekitegeeza nti oteekwa kugenda oba ogenze ku training eri banno oba osamba nabo omupiira n'obaga nti kati mukuŋŋaane wano mbagambe bwe nti bannange mukkirize obusiraamu bwe butuufu. Oyinza obutatandika bw'otyo. Oyinza okukwata siringi 2,000 ensawo yo eno zemuweka ku migongo ng'olina mu siringi ze 3,000. Waliwo ebiseera kati nga bino bye tulimu, emiyembe gya layisi. Waliwo ebiseera ebibeera ng'emicungwa gya layisi. Gulayo emiyembe egyo oba emicungwa gyo gya 3,000. Laba nga banno bawummudde. Oba mumaze kale okukola training, sumulula ensawo yo buli omu ogende ng'omuwa omuyembe. Ne bweguba mutono. Ekintu ekyo ky'okoze tekiba kinafu. Owulidde? Ekintu ekyo kivaako abantu abo okwagala. Kivaako abantu abo okuwa ekitiibwa. Kivaako abantu abo okumanya nti oli muntu mulamu. Kiviirako abantu abo bw'oba ng'oli musiraamu eddiini yo gy'osoma okugiwa ekitiibwa. Kakati mpola mpola obuntu obwo oluusi baziyita mukaddimaati ebisooka. Obuntu obwo oyinza obulaba nti butono. Ndese kifaananyi kya muntu nga oli muvubuka musiraamu naye ng'oli musambi wa mupiira, naye buli omu yonna gy'oli gy'obeera gy'okolera methodi ezo osobola ozikola ki? Osobola ozikozesa zifaanana bwe zityo. Ekyo mbawadde ekifaananyi kimu bumu naye nga abantu bangi ekifaananyi ekyo n'ebirala ebifaanana bwe bityo musobola okubikolerako. Bw'obeera daayi oteekwa okubeera nti omulimu ogwo guli munavvamu ate guli mukhattat musbaqan. Ebintu by'ogenda okwogerako by'ogenda okutuusa eri abantu oteekwa okuba ng'obipulaninze eno okusooka. Oteekwa okuba ng'obipulaninze okusooka. Bw'oba tiwabipulaninze oluusi tebitambula bulungi. Olina okubipulaninga nga bw'olaba omusomesa bw'apulaninga ebintu, bw'ateekateeka ebintu by'agenda okusomesa abayizi. Ate era buli lw'oba ng'olina ekintu ky'okoze oluvannyuma olina okutuulaawo ne weebuuza nti abaffe
bye nagenderedde bituukiridde. Saagala obeere ng'omuntu asoma khutuba n'awanvuya khutuba abantu ne beebaka nosanga nga kumpi hafu y'omuzikiti beebase oba n'okusinga ye ng'akyagenda bugenzi mu maaso. Oyo kyakola aba avudde ku nkola entuufu eya nabi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bw'oba oli ddaayi tolowooza nti buli kimu okisobola. Nga bwe baga nti omukono ogumu tegukuba ngalo, tosobola kuba mu ngalo nga okozesa mukono gumu. Emikono girina kumbeera ebiri negikola ki? Negikuba mu ngalo. Bw'obeera ng'oli ddaayi, mathalan oli imaamu wa muzikiti, kandeeta ekyokulabirako, noonyanga bulijjo ku mikolo gy'obeera, noonyanga ku banno abasobola okuzzaamu abantu b'amaanyi, obaleete basomeko khutuba ewuwo, oba tolina kyofiirwa, oba weeyongera buganyulwa nakufuna kitiibwa na buganzi eri abantu bano b'oweereza. N'olwekyo ekintu ekyo bw'obeera ddaayo nekyo kigubeera. Asaburu, ogumiikiriza, ekyo kyo kya bulijjo, ogumiikiriza ku bintu eby'enjawulo. Ono byayogera, ono obeera ddaayi oba imaamu wa muzikiti oba ani, bakuliisa ssente zino nez'otalya bazikuliisa n'ebifaanana bwe bityo. N'ebyo olina okubigumira kubanga ebyo mu daawa bibeeramu. Ate olaba omubaka sallallahu alaihi wasallam byamutuukako ebinene ennyo bye tutagenda kwogera ku ssaawa eno kubanga tuzze nga tubyogerako. Bw'obeera ddaayi, mathalan ng'oli ddaayi omusomesa, oteekwa okubeera nti labudda min gharisi lhissi da'awi fi adhani ljamii. Oteekwa okuba abayizi bano b'osomesa, okuva mu buteeno ng'obasomesa, oteekwa okubasigamu omwoyo gwa da'wa, oteekwa okubasigamu omwoyo gw'okuweereza society, okubasigamu omwoyo oguteerowoozaako bokka. Yonna gy'obeera, ne bw'obeera ng'oli mu muzikiti, abasiraamu abo boolaba abajja ne babeera mu muzikiti, ne bajja ne bawuliriza khutuba, ne bajja ne bawuliriza darasa n'ebifaanana bwe bityo, bonna olina okubasigamu omwoyo gwa da'wa, kubanga ebyo ebifaanana bwe bityo bye tuyitamu okusaasaanya obusiraamu. Oteekwa okuba nga bw'obeera ddaayi tolowoozanga nti da'wa ojja kugikolera mu kifo kimu. Tulina obuzibu olwaleero nti newaffe wano we tuli wano mu Uganda, mukimanyi nti waliyo abantu abatawuliranga ku busiraamu? Oyinza okukyewuunya, naye mu Uganda mulimu abantu abatawuliranga ku busiraamu. Tolowooza nti omuntu okulaba nga waliwo omusiraamu ayitawo ng'ayambadde ekkanzu oba atikidde enkofiira nti olwo da'wa y'obusiraamu ebe mutuuseeko. La, da'wa y'obusiraamu emutuukako ngo omunnyonnyodde obusiraamu, omunnyonnyodde obusiraamu n'okakasa nti ky'omunnyonnyodde kimutegeezezza obusiraamu era abutegedde. Oyo omuntu gwe bagamba nti da'wa y'obusiraamu yakola ki? Naye bayitirivu. Nze waliwo omulundi gumu nalaba waliwo abantu bajja we nali, bano aba da'wa eno eya tablighi gye tuyita ey'Abapakistan. Naye mwalimu omusajja yali avudde Djibouti. Nenjogera naye naŋŋamba nti bagenda mu kutambula kwabwe obwo, bagenda ne babeera mu mizikiti. Naŋŋamba nti baatuuka mu muzikiti ogumu wano mu kibuga Embuya,
ne basula mu muzikiti. Naye omusajja bwe yakeera enkya obudde ndooza oba bwali bwakawungeeza awo oba ku asiri awo, n'afuluma muzikiti n'agenda ku kkubo. N'agamba nti bwe yagenda ku kkubo n'atandika okulaba abantu abayitawo, n'agenda ng'abayimiriza gabaga nti nze ndi musiraamu naye tuli wali ku muzikiti wali, naye mbadde nsaba bw'oba ofunye akaseera oyitewokko ne bw'oba nga tuli musiraamu. N'agamba abamu beyasinkana, abamu baali basiraamu naye nga bamuga nti asiina tayimu. Naye agamba nti mbe yayimiriza mwalimu omusajja omu nga si musiraamu, n'amubuulira ebigambo bitono nnyo ku busiraamu. Awo wennyini mu kifo ekyo agenda okulaba ng'omusajja agenza akyukako, n'amugaa nti kaakati ky'oba okola, jangu wali ku muzikiti mu biseera ebyakawungeeza awo, nja kuba wendi, nja kukwaniriza twongere ku bino bye twogedde. Era omusajja yaŋŋamba nti omusajja yagenda okuvaawo ng'asiramusa. Naye kyengenderedde omusajja yagamba omusajja oyo mu Djibouti n'aga nti mbadde wano ndaba abasiraamu, teri muntu yali aŋŋambye ebigambo ebyo by'oŋŋambye. N'olwekyo baganda bange bwe tutyo bwe tufaanana. Puroguramu yange ey'omulundi guno njagala ngikomyawo nga insha Allah ebigambo ebyo tunaabyongerako bwe tuba tunaaba tusinkanye omulundi omulala. Mbagaliza obulamu obulungi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.